Edakika mwenda zizakaita kusawa 5 tuli mu program gasimba gale ne bana mawulire Jake Mvule. Okay, Ahmed Katerega bana Uganda batandise okubwa ebyasi. Government concedes oba ikkiriza nti yakoze kino. Tulina okutya nga munna Uganda abantu ba wansi bakole batya bekuume batya okubala embeera efaanana bweti. Naliko mu lukiiko olufuzi olw'e NRM lwali mu State House Entebbe, National Executive Committee. President n'agamba nti n'aba opposition bagamba nti ebirane biba bitulemye naye beebaka ku tulo. N'olwekyo akoko tulina okukalemerako kuba akeeka tugira ki? Keeka kyatuyimirizaawo. Nga yeewuunya engeri Kigawalana yali asingisiddwa omusango gw'obutemu okubanga konti ensukkulumu eri teyininga ekyasalwawo kooti ezaasooka naye nga Kigawalana yedduse yemuludde n'agira ki? N'adduka. Kwegamba nga ne Mwai Museveni yennyini akimanyi nti ebirala ne bw'aba alina okusoomooza naye ne bajja be n'abalabe be bakakasa nti bwe kijja ku personal security ekyo yakikola. Kubanga abantu baali bajjukira 79 nga Mini avuddeko okutta abantu. Bw'olira bamusizi yabanga magazini ya muno Ekereziya Katolika owa Julayi 1979 yalaga abantu bwe baali bafa n'alagula nti mu 81 kwa UNRF yali etusuubiza tejja tufugira emyaka 2. Uganda yali ejja kubanga efiiriddwa abantu obukadde 2. Abantu ba doctor ba intellectual abasa ba elites abasa bayivinga okuttibwa Amin kwa Amin yanoonyanga mu elite tiyakanga wansi mu bantu ba bulijjo ate bwe batandika okuttibwa nga Amin agizeeki badokitani babulo bamala w'emulago kakati mu 86 bino byonna ebya Beirut byabadde agamba ebyabookero bagabanye Moses Ali ne Isaac Rumago bali wa Bakuli Kayira ali enumba bano half London nkwanga ali ku Silver Strings eruzira Lutwaya asigadde awasigadde nga Uganda kumpi efuse nga Beirut ebyo NRM ebimalawo mu 86 ne pacifying embeera netereza ekyalo era bwe tutyo tubadde tugira ki tubadde toli bwe wajjawo okubeera threats ekirungi omushano ne operation yazirimu ne batuleetera Wembule bano bafimanyira oti ne boogera biki ne Wembule operation netereza ekyalo ne tuddawo ne tugira ki ne tutereera kakati embeera eno erabika olumu eyagala okuba threatened nga olumu bakozesa opportunity ey'obululu. Kigatto wange omu yadda ntegeeza nti ebintu bino nga bigenda mu maaso bino byonna bye tugamba bulijjo nti mu poliisi mulimu kawuukuumi ayinza okuba nga tali mu poliisi mwokka naye nga waliwo n'abantu abategetinga abantu abeesimbyewo oba Bobby oba Tumukunde oba ani yenna babakola ekibi kituule Museveni mu kifuba ensi yonna eveeyo era olina ababuuza Kigatto wange tiina yeera atoolwa tiefe tufe ekintu eki ono kugenda fe binaddirira fe tufa kulaba kye bayita post Museveni era engeri yonna tutuusa kuki kukuvaawo kwe naye okusinziira ku Kigatto wange mukungu kuba nange nenta neŋŋamba tuli safe naga nti naye abakulu bakimanyi era Bobby oyo bamwongeddeko ki naye ye nga tamanyi bamuweredde ddala abakuumi ba pulezidenti era bwe nalabye ekyekalangala kubanga incident ey'omukimanya yabadde emaze okubeerawo ne mmanya nti Kigatto wange erabika hadithi ye nki naye ndowooza tekisaana kukoma ku Bobby yekka ye Bobby bwe munaamuwa mpadde bwekyakulabirako bw'oba oyagala kale ne Katumba oyo anti oli agana nesibye ku babiri naye kyengezaako okugamba nti kireme kukoma ku Bobby yekka
bwe banaalaba nga ye Bobby bamuwadde obukuumi nga ayinza obutatuukwako bajja bukola ku banne ba Bobby. Banne ba Bobby be baani? Abantu batambula nabo ba Eddie Mitwe bajja kubukola ku banne ba Lubian Lee bayinza okugenda nakino ekisajja kyattu kya mulya toyinza okukirabiraawo naye ekyo bw'okigira toyinza kuleeta gundi mu Eastern naki bw'ofunawo ekyo kyotandika nakyo mu Central Eastern eba tejja kugira mu Solidarity. So obukumi bwetaaga obwo bugaziyizibwe. Kakati ku kino ekya Zebra kikulagira ddala nga kigwera ddala mu tulubi eryo naye kirungi naye ekya Zebra okay ng'ogenda kuleeta ku information wano waliwo bunnabyamizannyo ava kumpeereza message n'aŋŋamba nti waliwo omukubi w'ebikonde omulala gwe batalaba oba eyabuze bamuyita Lubega Joy Vegas Lubega naye ali missing then naye Teresa ko kino manyi media eno ne PR bintu si byangu bw'oyogera nti omukubi w'ebikonde risk oba oyinza ogwa mu kitego ekyokulowooza nti babadde basajja babi nti babadde batendeka abantu abokusanga abantu nga bali mu makubo nga batambula yawo nabakuba ebikonde abantu balina okumanya nti ebikonde nagwo mwoga nga mupiira muzannyo nga mupiira kati waliwo abasomesa abaana abaagala okukula mu muzannyo gw'omupiira bino olwo emipiira emirala gye bakubisa engalo ne basuula mu kyuma waggulaawo baguyita basketball whatever kati naabo nabo bagwira mu nga bola ebintu bya jimu ebyo so tebabadde basajja babi bwoganda omukubi w'ebikonde kirabika kanti bwanywa omwenge gwe asanga bwolaba gwe batugambye ono Joel Vegas Lubega ali missing n'okukwatibwa kwa Justin Juko naye Africa although bamutadde naye amaze ebbanga nga naye kigendererwa ki ekiri awo kiringa nga ebikwatagana nti bakubi ba bikonde. Justin Juko abeera muganda wange nja kumunoonyako ndowooza nfune hadithi entuufu Katonda yatusaasidde nti yasobodde okuyimbulwa naye Justin Juko politics we yes weefudisi ne yabanga moderate politics owa Mugisha muntu gye namanyira nze nali ndowooza bwe yakomyewo okuva mu America nti anaabeera mu anti ne Mugisha muntu we naye bukyava mu America soogerangako naye simanyi naye nalabye nga baga nti Erwengo yali atendeka abaana ki ebikonde nga babirabanga ekigendererwa ekira ne emikutu kuno kwendaba nga baga nti mu Buganda wabaddewo abantu abatendeka abantu ebikonde nti nga bagenda kwegugunga newankubadde nendooza leve y'okulwanyisa ebikonde obwa komando obwo kubanga balinga abagendera okuta omuzannyo gw'ebikonde gavumenti okay gavumenti eyinza okuva ku bikonde anti kyembadde ŋŋendako ekyo sirowooza nti ekyo kikyasoboka then n'okwegugunga kuba abalina abalowoleza mu kwegugunga nange mbawulira olumu tuwanyisiganya ne wano n'obalaba nga balowooza nti kisoboka nakyo we bituuse tekikyasoboka bw'olaba command structure eri kati mu Kampala okuva ku deputy IGP okuva ku ani ali in charge of Kampala Metropolitan Saidi ey'amagye okiraba sirowooza nti waliwo aneŋŋanga kiddemu twogera Luganda tulina okubuulira abantu baffe bw'olaba deployment eri mu Kampala n'emiriraano n'abakulembeze abaleeteddwa n'abaduumizi abaleeteddwa I think it is the other way around abavudde mu komanda bagireese because waliwo kye balaba ekiterafo kye balaba kyamaanyi nnyo kyova oleetayo kyenzijako kyeky'abantu baffe nze Kateregga nja kuba neesimbyewo njagala emitwe gy'amawulire ninamu abanteekamu ssente Bungereza n'Amerika ne Saudi Arabia lw'omushano oli muwagizi nakujja lwa Shamaire nkuwaga ntujje ku City Square yogire ki ba amasasi ofe abantu baffe bino bitulina bibabuulira bannabyafuzi Archbishop Kazimba ndabye abamujerega bangi omu Moses Mulondo nga te mukristaayo nnyo mukadde wa kanisa omulala muntu mukulu nnyo awuliza programu eno sigenda mwatola linnya nga bagamba nti kye baali basuubira mu Archbishop Kazimba si kyali
bali basuubira kati mulondo ekyamuluma nti Kazimba yagamba mu bubaka bwa Ssekukkulu nti teri munnabyabufuzi asaanidde kufiiririrwa kubanga naye tasobola kufiiririra. Kazimba yali ababuulira ekituufu era bwe kiri omusajja akusaddaaka n'oleka famireyo tagenda kugijjukira. Yensonga lwaki bw'amala okuwa kiro ya sukaali tatawana kudda kubanga agamba yakugula aba yakugula. Kaakati ate nze ndowooza mutuufu ekyalumya ono wange omulala ng'aga nti Archbishop ye kati populist atunula butunuzi mu audience erimu olwa Bobby nti ate awo n'akuba mu Bobby bw'agenda mu ssaala ez'omu State House awali omukulu ate n'akuba ati naye ekyo kirala message ya Kazimba enkulu nti gwe weebereremu gwe kennyini ng'olonda omuntu omutuufu toyina ate kukozesebwa ono ajja kuga tugende mu kino ogendeyo naye kiri ku kya insecurity. Mwami Museveni alina bye yeewaana olumu nga tebinyuma bw'akiddiŋŋana naye ndowooza aba n'ekigendererwa nga bwe yeewaanye nti amagye ge gasse yabadde yeewaana teyeewaanye naawe yalaze ensobi eyabaddewo n'aga nti naye agenda kwongera wano waliwo akuwa information akugamba owuliriza information eno akugamba nti omukulembeze w'eggwanga okugamba nti Zebra abadde muwagizi wa NRM buba bulimba kwagala kukakanya busungu bwa NUP. Eyo ndowooza ye nze Hudu twogera RDC w'e Kawempe Zebra abadde atrayiningira ddala bakanyama kale katukikyusize ddala bakanyama ba NRM si Zebra ekasi atraininga waliwo anansonyiwa naye okugjayo point katubyogere waliwo Lieutenant Jafari Mugerwa owa Kampala Security Monitoring yasooka okutraininga bakanyama ba NRM na Kivubu nga aba nupu bayitirize fujjo mu Kampala. So linda maleyo point yange kaakati noono gwe mulimu gw'abadde akola ye mission gyabaddeko kati omanyi kyotegeeza nti NRM training abakanyama nupu ye yasooka okutraininga bakanyama baleeta ba militia groups okujja okutigomya bannayuganda. Ekyo kirala kyekitegeeza ekyo kirala nupu bwe yatendeka wayogerawo ki nze saabimanyi. Nupu ye yasooka nupu ye ne bagaana aba-NRM okwambala yero nupu ya training ani abeewaana tobeera ku migundi gyabwe nze sibamanyi manya gwe manya sibakwata manya wandibadde bamanyi abo bonna beedi mutwe bakamanda balina zi militia groups. Nupu emanyiddwa wano mu Kampala n'emiriraano nti erina abamilitia. NRM yebadde Ssekibotte ng'eringa kuyambibwa poliisi n'amagye ate olumu ne bitagiyamba kati nayo nesalawo okutendeka abaayo era ebikyamu ebibiri ekyo kirala era tuli ku kya Zebra era Zebra gwe mulimu gw'abadde akola era abaamuse nga baga nti ate babadde bajaasi oba basirikale bateekwa okuba nga kawukuumi ababadde bataagala nga bwenkyogeddeko wali. Gavumenti emaze mu bukulembeze emyaka 34 bwe yeenyigira ne bwetandika okukola ebikolebwa kale ebigambibwa ebya opposition nti nabo balina militia groups kiki gye tuba tuliko kale kakatega kakimaliriza. Waliwo enjawulo wakati wa gavumenti ne NRM waliwo ntono nnyo NRM ntono nnyo waliwo enjawulo gavumenti ejjudde ba technocrats bannabyabufuzi baliyo bameka gavumenti ejjudde ba technocrats yadde ne mu opposition leader of opposition mukyalaani omukyala akol sirowooza nti bano bonna abanupu bye bakola abaabimanyi naye ideally kyandibadde kirungi nga tewali alina personal army era bano bakiteeka mu basemateeka kyandibadde kirungi nga tewali alina militia. Amazima gali nti Bobi Wine yazimba militia okuva Mbayaga be mabega fire base either omwaŋŋanga na poliisi n'amagye naye ate oyinza okulanga bw'omwaŋŋangira n'abo bokka naye ayangwa mango gamba nti gavumenti tesobola mwaŋŋanga na poliisi lwaki naye ekola militia. Wandindese nenkola submission yange n'engimala kubanga buli lwembanjira ati ng'onkuba eno ng'nva ku mulamwa golese bw'akozesa buli lwamagye ne poliisi bwe biba nga bye bimwaŋŋanga byokka oba olumu newe kiteetaagisiza binafu nnyo
oba olumu newe kiteetaagisiza ng'aga nti atulugunyizibwa. Kale bw'abanga yalina obuwagizi mu Kampala yekka nga ye bw'alowooza nti yalina monopole y'obuwagizi mu Kampala yekka, kale n'abeefudisi n'NRM ne DP nabo kabaveeyo balaga abaabwe. Era bino nno bye twogera wano e Kampala tubiraba na Nuupu n'NRM. Ate Masaka it's Nuupu and the DP be bagana polisi be yawula. Olaba Bobby yagenze waffe Bukoma Nsimbi muganda wange Muhammad Katerega abanga coordinator wa People Power mu Greater Masaka mube yawanze keddusi balonde Bukoma Nsimbi wallahi teyamutaddemu. Bano baba biri yakabanda abaddipi bagantu we bali nya mukuzika wali ono omwana yatubwa baba ocha era bo bagenze nkeranga bagira ki. So mu mbeera eyo Nuupu naye ebadde yagalege yeyina monopole mu Kampala, yeyina monopole Masaka. Ebibiina ebirabo bibanga nayo bisobola okwesalira amagezi mu ngeri eyo. Byesalira amagezi amajene police buba n'abasangira. Fe kye twagala mirembe. Ekyo sikiriziganya nakyo. I don't know. Okulonda kwonna. First of all, martial art oba ebikonde muzanyi. Naye mu kulonda kwonna buli candidate abaako n'abamukuuma for personal protection. Nga si bajasi either mukubi wa bikonde oba se naye manyi NRM abakubi ebikonde abalina discipline nga Nyakana. Nyakana yakuba wana ebyo bijja mu campaign nti mubeeramu malice and sabotage nga kati Katerega byagamba nti gundi yatendeka abaki Nuupu yatendeka abantu baayo nga bakanyama asobola okumuleeta nga kanyama nga yatendekebwako muki mu maje. Ekyo okukola ekikyamu tekimufuula nti aina gundi nodi ya Nuupu okukola ebipande. So ekintu kibeere oba mukubi wa bikonde oba welodi oba kikasitasukka kuba nebeeredi at this moment manyi bangi abambazibwa n'ebyambalo bya military abalala bali mu byambalo bino ebyamaje gennyini kuba ku bino ebyeredi ebidaka green. So wetunatandika okwonoona omuzannyo tujja nze namuzukulu wange atraininga mugundi mu art n'emyaka 3 ina omulabo oyo kati toyinza kugamba nti oyo naye alina gwagenda okukuba naye nga saizi ya no ye ati ye gyayagala bw'aba gyayagala esobola omwongerako ku bintu byakola ki byalina. Naye tujje fujje mu bantu mulimu n'okuwaayiriza. Ndabye wano kati byekwasa va kupostinga mu mwogezi w'amagi agambye ekyo kidocument ekifulumizibwa nti banogenda kugula Banumpu kiri fake temukigenderako. So bw'oba tosobola kwawula enanka deployment za mukulu Museveni akozesa military message tawandika baluwa social media gundi outlets mu campaign mubaamu malisani sabotage. Katugendewa kizibu nnyo kwawula nga tulina magezi gaawula ng'otutte buli kintu. Okay, webale nnyo kati katugendewa Charles embeera ez'okutta Zebra. Ekisooka kansoke mpe statement eno wakino mbawe kino ekisooka ekikulu si bwe basse bwe bamutidde bwe bonoonyereza ensira togiteeka ono gwe baakubye gwe batemudde oba mutemulidde. Of course oba mutemulidde wabeerawo ebyobufuzi wabeerawo obusungu kukaaba busungu emotion n'ebirala kati nga mu maka ga awazebra nebaliraanwa n'ebirala nakati olina okugoberera ne speeches ezijja oluvannyuma lw'okuttibwa but ekikulu kyolina okunoonyereza bagenda kumuziikawa katono bamuziiseewa kulwe hoyima wasadiza boveka kiri wawaddawo masulite very good kati tandi konoonyereze okuttibwa nga zino campaign zitandika okole map one gye babatidde tu na gye babaziise map eyo ejja kuwa ekifaananyi ojja kusanga nga abangi Masaka Greater Mpigi Mubende anyway mbadde seetegese kukolera map eyo
naye map gyolaga ina gyeraga the map you are trying to draw gyogezako kuba ati ngambe kati tuleme gitunulira no gitunula ati nkubala nti Yasini bamukubira Arua awo omulambo ogwagwa gwaleetawo ekikangabo right negye baguziika naye Abiriga bamukubira wano Gayaza yes. But impact y'ebyobufuzi ennene ate yali Arua katono omukyala yali atunda emmere mu kwekalakaasa bamukubira Kampala Road whatever it is oba Benichwana Kasu wherever gye bamukubirawo impact y'okumukuba awo bamukubira si amaanyi nnyo ngawo bamuziika right kati kyembale ngamba therefore bano 50 be bakuba oba baali kigendererwa as targets nti ono musajja ayali dean wa UMI nti oli okumukuba mukwekalakaasa yali akimanyi n'amugirako n'amukuba naye nga impact baba nga bagenda kumuziika Ntungamo ng'abantungamo nabo bafiiringa okufa samanya obo ntegera kyetegeeza now kati ye mapping joyino nga mapping kiteke ntya mu Luganda now ye kyekifaananyi kyoyina okunoonya gye babaziise impact yaayo ekyekivaamu nga babaziiseeyo Kawesi bamukubira wano ku luguudo lwa olugenda where I think no not Kawesi no Kawesi ono DPC Kirumira yes. But gendo olabe gye bamuziika yali Mitiana Road bamutira Bulenga kati gendo olabe gye bamuziika waliyo byabufuzi ki ebyobufuzi bye bamuziika ate si ebyobufuzi ebyali omulambo ogwali because omulambo ogwali ayadominatingawo ayawakwata yali Museveni ne UBC naki eri bali byababufuzi okusinga bana group ya Kyagulanyi ate ngekuba Minister of Internal Affairs Jeje Odongo wabajukira bulungi nnyo now but ekikulu nnyo waliwo kyebayita mu Luzungu the cumulative effect nti gana amaziga bwojoga gata buno obulumi bwojo obugato obuva mu kufa buno obusungu bwojo obugato obuva mu kufa the third cumulative effect society ewensi egweddalo that's why they tell you abamawule kyala abagamba nti tolaga kifaananyi ky'omulambo ku lutimbe kibikeko tolaga violence tolaga ngeri gye batemura direct because ekyo kivaamu society okugwaki okugweddalo katolayinza okupulaningira nga buli week atababiri naye nga batta balina okukola headline kati mbembera nga mukinyumyako mutuuka ebiseera nemukimanyira kati temumanyira ate ekivaamu oli bwaba sparking obulungi spark bakuba akabiri bakoleza akabiri abanyiza nga mumaze okutuuka ku ceiling kati mwabika ogenda kusanga ng'otemye na mwana wo ogenda kusanga ng'otema mbuzi ye nange olinga mulalo now kati Dr. Spiriano Lwanga the Archbishop my Archbishop kyobalaba yabawa obutumwa message yabawa obubaka nga bubaka bwa bulamu it was a message of life nga abanange obusungu bwamwe level gye butuuseeko wano we butuuse bwe bunasukkawo temuliiwo because Catholic Church oba church eno ebadde nnyo mu mbeera bweziti eno Yugoslavia ebibadde Congo ebibadde Yugoslavia by the way nazino entalo za America the American War of Independence civil wars za America entalo za America ezo zonna world wars entalo z'ensi zonna zimita sematalo ezo zonna ekereziya ezibaddemu ebadde eziraba so oli wajja n'akugamba kyenalaba erwana ndaba gye mulaga so okukendeeza obusungu bino mbyongereyo abantu bakakane tunoonye embeera endala bw'omuvuma because waliwo nakitedde abantu ne banumba bw'ovuma akuwa meseji ya obulamu kitegeeza ogalawo amatuugo
ate bw'ogalawo amatuugo ku meseji y'obulamu oba olina okufa kyobola abalumba Elisha obwana obwalumba Elisha Elisha yabushabira ne bufa tosobola kugamba nti bwali bwana abalumbye Ssaabasumba we Kampala balese kufa because baganye meseji y'obulamu olina okubaawo n'abantu nga bo babawa messages bataasa ne muzubuliriza message eno yabadde package etya ekyo si kikulu no you see nze message y'obulamu yo message y'obulamu however and tewaliwo message y'obulamu ng'ejjira musiru chobalaba messages z'obulamu eza Jesus Christ zajjiranga mu parables mu kiyite ki mu Luganda mu parable tukiyita kyakaterega ifasi ukolere mu gunjuro parables omuntu okwogerera mu ngero kisinga ku ngero now kati oba mu bunabbi I will give you an example I will give you an example nti amasanyalazi electricity bo awali amasanyalazi agatta gwakikondo baki bateekawo ekigambo kabi danger ne bateekako ekigambo danger ne bateekako hatari naye bamanyi waliwo omusiru atagenda kugendera kwebyo ne bakuteerako akawangwako ne bateekako akawanga nti ojja kufa bw'obanga toyagala kugendera ku bino ebigambo manya wano gy'olaga naye bw'oba toyagala n'ogenda mu maaso akawangako kagenda kubeera live kati nga kako kennyini kati bwemba nga mubadde 10 omunaafa nga gamussemu 9 bwemba nga temutegedde mujja kusigala 8 agatuttemu omwenda kati kiralindaga bano abavubuka engeri gye beeyisa ku luguudo you really don't see no tebalinamu nabo tebavaliwenga na bulamu okyogamba nti owagira tekitegeeza emmotoka muzivuge ng'abalalu mweyisa engeri gye mukola ki gye mweyisaamu tekitegeeza nti olumu omuserikale omukube because I will give you an example Bobby bwe yajjako omuserikale akakookolo that regional police commander kati nze ku level ya training yange ey'onfu nze siri mutendeke bulungi yali agenda kwejjusa yali agenda kwejjusa kanti engamba nti level zedde z'obulalu so kati ekirungi yafuna omukisa n'asanga ate omutendeke naye oyinza kugwa mu sergeant omanyi katumba ono katumba wamala gwolaba omuwa oli n'ogenda because he is a general but never play with the sergeant those corporals omujjako akakokolo wewe ngoli wataka ye nga agenda kwa assessment alikuwa anataka kutoa kakoko yangu alimpatia mimi covid self defense whatever so kati nti tutuse ku level tetushayagala kuwulira bigambo kabi hatali danger ebya Sipiyano Lwanga tetushayagala na kugendera ku bulabo kubonero obwobuwango obuli eruwero ndozo bulaba sebo tebabuzikanga katwagala kugendera ku buwango obwaffe nti ekinatuwa okumanya nti waliwo ekizibu nga buwanga obwaffe bwenyini bwebugudde nga obwaffe bwenyini bwebugudde now kabaka obu Buganda yakoze statement I think on Christmas Eve yali Christmas carols kunyimba za sekukulu Christmas carols yawa statement nga agamba nti one ekyokunoonyereza abantu abafa mu naye n'asembayo ng'agamba naye gye tulaga olwo kigambo kyakozesa I'm going to check it again nga akulaga nti wabi nnyo olaba nti ye ne Sipiyano Lwanga bakkaanya so I don't think you get what I mean but nkyanoonyereza statements za Kabaka ennyingi azikola ng'atudde mu ntebe you call it Namulondo very good Namulondo naye kale n'agikola ayimiridde yagikola ayimiridde so kiina kubanga kiina significance mu culture yammwe kati nze walw'enshama ate sigenda kwasomesa mu culture yammwe mujja kuba muswadde nnyo naye bw'olaba walw'enshama nti gwe genda mpola because eyo entebe yakulamula si bwe kiri si bw'atuula ng'alamula naye bw'olaba agamba kanjiveemu asooka akubuulire then manya kyakubuulira kiri serious naye bw'olaba walw'enshama nga nkirabye nga tonala kukiraba omanya nti akawango akako kagenda okwanga kusooka kusomesa now statement ya mukulu Museveni ekulaga waliwo ekizibu
ngenda kuchikola musabale sebo ndabo tunula ku biseera ekulaga there is a problem. Ikibi nnyo nti president agenda okuleeta message ey'eggwanga mwaka omupya abadde akuwulira security affaire guruguru kazate yakaba amazenga gagamba bambi abange bebase no it's a very bad statement. Ekyo kyabadagama nti n'ekitono kye tubadde tulina ekyokuba nti twebaka ku tulo nakyo kigenda ekyo kyagenda dda bakyegeza kukulaga no okay statement ya president ya concede nti kyagwawo anti katotegera ogambe nti kyagenda dda anti yakugamba nti jeri kyagenda dda nekiri threaten no kyagenda yakugamba ejeri oli omulabe yaliyingiramu isimaje obontegera in other words kawukumi yayingira ejeri ekigambo kawukumi means it's a foreign body ngeri munda the bad body the weevils yes. But you see no Museveni tasobola kumulaba. In other words, what you call infiltration. Omuntu ayingira ejeri akola ebikyamu akyamunonyereza ko tannamulaba. I'm not sure nti bikyamu. But if he concedes because abantu kinzo obutaba kikyamu. Bamutendeka kwa doctor. Not abali ojimiro mujabadde akola wakwandi katono gwasa kuluma ngambo no agambe bambe amusore this time gwasa muluma naye walogo yata nagamba bazukulu mukurukeyo ono tumaze mbawade kirabo simanyi obontegera naye wonna bali bana Uganda anyway the ono sebulime gobako bawali yaleta na Uganda so the bottom line yahanda bane ntebande badenga bakuba naye bakuba ono no basimba ebisaya bijja kutuuka ate bakuba ohuwo but anyway sije mbadde ekikulaga nti there is a problem now. Zebra abadde mugenyi wa mukulu. Yes, abadde agenda mukyalira. Very good. Now katate bwobeera omugenyi w'omukulu mu biseera bino it is different because nabeera ko mugenyi we nansuza naye nga ndi mu mikono ya SFC. Lwaki anti yagamba kate ebiseera bigenze genda webake tunyumye encha kati nga ba SFC bakola ki bayino kukuuma naye ate bwotuuka nga toli musibe bwoyagala genda ko mu club yo okay toli muki naye wandi tuyambye no webaka because we overstretched even to birala ne birala nange ni nkola ki ne baka but singa nali wagenda ko mu disco nali ngenda genda mu disco nga nyina abakumi because I'm already guest. Yes but guest wa president bamuwaba ko cyande bade mu protocol for two reasons. One, gwe okutamutusa ko kabi. In other words, bwenfuna appointment yokulaba president. From then bwebagamba ntino tujikuwa. You are supposed to be under surveillance. Nino kubera na surveillance. Bwebanga SFC nebafu. Bayino okubeera nga by the time ne mukwa appointment ogenda ogamba nti kati on program bayina kubanga bakumanyi profile. So in other words kyotugamba nti SFC yali ino kubanga ekuma Zebra kati ngambe ruli nali lwa kitura kati ngenda kwebaka mu hotel ne bantwala ne bankuma nawo kati oyo n'obulwadde omazo yes omazo mukebera covid vele omazo kebera anto soba kumanga tokebede covid kazo omazo kebera diki mvule ntaina covid no muteka ku program ayo no mukiriza adeka atena afuna covid implication cheria kato wokoze eki. So in other words obatoli rwede musinkana anti changa byona yola bifu wanda baddo omukeyo no taina covid then no mukuma anda se bawo omuteka oba mu hoteli ne yebaka nali abulungi nayingira ku program naye ato omukebedde taina covid ate no muleka nagenda wa jaraga yonna you expose yourself kati ndozo mulaba nga bwawedde covid but issue bwabanga abadde ku program biseera ya covid kulwaki bamukiriza dayeka ekyo kimu ekyokubiri that so yandabadde nga ali tracked by SFC intelligence ekirala ono bakkiriza abadde operative waabwe of the NRA yero operative abadde muntu waabwe now bwabanga abadde yagala kumukwata wando baddo mukwatira eri mu campaigns zaabwe abadde mwangu kati nga katerega wayagala kwata katerega really toyetaga kukola raid wayagala kwata katerega omuyita CMI boss no nga katerega nyina amafuta go jangu nkwe ku mafuta batuka ono kola ki no mutuuza no kana tubale tukwetaga back ko byogenda okunyonyola because wamwe ono mvuka abadde wa uhuru
abadde mobilizer waabwe so kibadde kyangu nnyo ne okech okumuyita namugamba naye munange namukubisa nanga munange bangambye okolera nnyo muzeeyi ate de buza agenda kusinkana naye angambye nkuweyo million 10 jangunzi kuwe nkusangewa nsanga wano ne wano ano ajja kujanga naye nga olire mutadeko surveillance kulaba ntajja inajja bwaba wakuchama onomukuba awizo gae kulwachi wakuyisa ofune million 10 nozigana nokola ki noteekayo wekengera ki naye olaba ngaze naye olike twagala oyogeremu naffe genda oyogeremu n'abavubuka abo kwayate but you don't carry out a raid ate nokola raid kiro ekyo kirala then ekirala nti the kyebayita joint anti-terrorism task force bino ebintu bya terrorism te agency tebikola yokka nti kintu kya terrorism bakunonjera terrorism nti police ejja yokka no bwebanga oli nga bya terrorism CMI tejja yokka iso tejja yokka kati bakola joint task force now tewali gwe balumba nga command tekisazeemu tekikiriza ntibazire kukwata ku bintu bino bya terrorism nga indeed waliwo file bona babakanyiza kyovora ba mugamba nti babadde baleeya security endala netabakuba because bwe ndikinvuye bwobanga obadde wa iso oli mu operation ngate oyine mundu kyande badde kyangunyo wa CMI okukuba you get naye moloka zaabwe bye bakozesa byonna baba manjiganye because it's a joint operation now a joint operation ebe ekolera ku intelligence katosobola kulumba radio simba nga tona bakumanya makuba agayingiramu n'agafulumamu right so balina kwanga babadde bamanyi one ayingide mu nyumba ekyo kimu ekyokubiri enyumba ye tefuluma ekyokusatu ayinamu abaana bwe bati all those are obstacles Charles submission yolinda agamba nti actually simajega government oba siba government be bakubye zebra ekola kyagala mboko kati nga ekyokuna bekola analysis ebintu visual ekyogamba jat nga ino okumanya neighborhood area etya one waliyo abaserikale abakumi bwa abaserikale because muyinza okujja kwata ono ne mukuba amasasi abakuuma any of those ministers bani mu neighborhood ye nalowooza muli babbi n'abagula kochi n'abagula ko mu kati byona intelligence mubeera nayo those are obstacles because what you call ground now kati bano then ekyokutaano bwemanga mugenda kulumba kiro mubeera ne equipment erabe ekiro eno mujita night vision equipment waloga rubindi ezirabe ekyo security babera nazo ni mukuru Museveni kyachogera so sijja kukityamu kuchogera nti njogede ebyama byemundu ze achogera buli jonta abasirikale bayina ki night vision equipment yatugamba dda yemu ku nsonga lwaki yamuyamba ko okulwanyisa Joseph Kony oli muwuliriza mulungi now ekyokutaano sirabanga wonna ng'emmoloka ya security eze kukwata ngeri numberless at worst ebyane namba ngeri fake what you call fake what you call fake means nte namba je bajiwa mu URA sijebeera nayo iyo security ine namba zaayo naye emoloka nejja mu ngudo za Kampala ne bawo wesimba nga teina namba then no ngama ntiye yawe no siwe bakola iyo ebeera wozo drone zola ezibera mu operation zino either zibera nebikubunga bya taxi naye nga zine namba naye bwogenda ng'onoonye ne namba kujinoonya mu URA osanga either teriyo oba ne bagamba okulwaki obuuza kibikukwata koki simanyi obuntegeera but eno yabadde ng'eriki ng'eri namba lesi now bwomba mukubye gwe mbadde mwagala omulama mugulekerani you have come to arrest ono mumukubye mufu why do you leave the body there umulama mba mugulekerani ate mba mugwetaza ki but musibe wamwe we don't want to own up no anti si mumba muze kumukwata mu mateeka aduse ne mumukuba oba afude oba tafudde security takes over yes security takes over kati twagala nyagala batuwe communication oba security eyakubye eyarabudde police omanye police yabadde ekyatugamba nti tunoonyereza ani yasi that's not possible if security omukulu n'avaayo n'agamba nti we actually did now kati ogenda ogenda okumanyira how the thing operates mukulu Museveni ne system ye security ye bwekola execution
naye nga teri mu mateeka njagala tugende tulabe mu historia abadde areactinga atya abadde addamu atya abo abakoze ekyo abakwata very good kyasebulime jana kati yagambye agenda kunoonyereza ekitwala banga ki isi abasebulime at least aina bana bayinawo please banyikatawo katerega mojja kujja mangu kuzo yagala kubikirira oyagala kubikirira isi wagenda okwogerera abamaze okufuna ki bwino naye enkola ye ebadde nti immediately babakwata ne babalaga ensi nti tubayina ekyo kimu ekyokubiri ne babatwala mu court martial ne balyoka banoonyereza all killings ezibaddewo obukutakono okubaddewo nga kubadde kuva mu security naye nga tekigenderedde oba mistake whatever it is ababaddemu babakwata ate ne babalaga ensi ate bamala okubalaga ensi ne babatwala mu open court martial ng'olaba adde wakiiki baani boogera naye bano tebagala kukikola katwala nze mbakyalenjinga batugireyo awo kitegeeza ki kino ekyobutabalaga batugira nti why is the problem ntono omukyala aveeyo bagamba nti ono yali akubuuzaako ne wabanga yali yeebise omukyala kyajjukira eddoboozi yali akubuuzaako because ono kyagamba nti ayagala kutwala report kakibeere transparent tumanye what is your speed in reaction atugala golede mbayina abarrested them ababadde mu operation babadde 16 kamanda waabwe ne baani bonna mbakutte maze okutegeera nti bagendedde ku standard operating procedure ezokukola ki operation. Now finally twafunye information basoose okukuba ebyasi operating ground eryetya wokolera wogenda okukwatira wali watya nti butandika okukuba amasasi ekiro toyinza kukubiramu abadde atambula mu bibi anyway lwakantu katuli mu biseera byaki bire yakafyu but bw'okuba amasasi mu biseera byakafu by'ekiro tojja kuŋŋaana kufuluma kudduka because I may panic gwe amatuuze no gaba bano babbi nonga wana kanfulume wano tebasanga mu kisenge because we react differently engeri gye tuddamu mu kutya tefaanana olw'okuba wana abantu tebatutendekanga so Minister omu yagamba Minister omu yagamba yali Minister wa State for Defense omumyuka wa Minister wa Defense nti ababadde bakuba abantu kamwokya bavudde West Africa tojjukira sitakiddangamu kati madde nzibiriza amaaso ne ŋŋamba nga mukulu Museveni agamba abaakubye ono si bange nange sibategeera singa tuliwa nanga bana abakubye ono nange sibamanyi nange sikola ki sibategeera kati singa tuliwa obumu n'osanga kirungi okugamba abakubye ono bange naye kanoonyereze nokkakanya ebbugumu kyekiri oli kye yakugambye mu message nti omukulembeze w'eggwanga ayagala kukkakanya busungu bwa no bwa owninga nti abakubye bange isi abo banuupu basabire balina okuwuliriza meseji ya Rwanga because ono bwakugamba nyina historic mandate ey'ensiko yagambye ndi mulwanyi nze saabalwanyi saabensiko saabanansiko oba munansiko tetujja kubakkiriza mutubbeko obululu anti okutubako obululu means kutabakubira because gotosobola kubba kalulu ku byabakama atoka mubbako oti naye okubba kalulu means nti temubakubidde so tetujja kubakkiriza naye tugenda kubakolako ng'abensiko kati gyali jagala ogenda onoonye mu historia isi bw'onzikiriza mu dakiika emu nkikuwe that mukulu Museveni ne NRA ebigatta naye si kimu kyobalaba NRA ye Museveni ate byonna Museveni na Museveni emyaka 3 gyafuze abaddeyo ng'omuntu mu kwagalibwakwe byabadde akola nga maanyi so nga asobola okuwangula gwe Diiki Muvule n'akuteeka wansi nga takozeseza system simanyi otegedde naye kyabadde agamba mandi kyabadde ayogera nti mandate nti okunjagala kwe babadde banjagala kati mwe yazimbira system yazimba gene system naye bino yali tabizimbidde banyu benjaga
bosanga oku street no bino yali abizimbidde majaga amanyi Rwanda za Angola zi Congo zi abatwereranye you don't bring that capacity to civilians one it is too much gana amanya bakuba Al-Shabaab baroke chao bani ntogaletedde abavuka bachanese bakadi anti gnega alese because munafu kuchiri kata alese system kale kamve kombrago tukomera edakika 3 zetusigaza okubanga tumaliza program ya feno gasimbaganire banda maulire okay buli omu mu dakika emu nsaba ampe prediction ye ya 2021 omwaka omujja guno gwe tutandise katunaku tuli mu lwakubiri Siraje ogulaba otya asinzo okwetika akazito justice byabakama nti ayina okuba omuvumu okulaga nti akakiiko ketengeredde bw'ataba muvumu n'agenda nga disguided missile ajja kutuuka ekiseera nti okulonda wano muli bangi temujja kulonda nawulidde some circles abantu abamu nga batandise n'okujulira ekyo ayina okugyawo obukunkumuka president yagambye nti ayina abantu aba opposition bakolagana nabo okubba akalu actually n'abalabula no opposition egamba nti waliwo declare form eziri empty ezitandise okugenda nga checks. I think so I know either way go somewhere. Ekibiina kinayo abayitamu kulonda. Nga tekyalinayo na muntu. Tekyalinayo na candidate. Ate kibiina nga kya opposition. Linako. Ekibiina kya opposition. Yes. In Rengo. Jema. One of the districts of Masaka. Kyaisamu kansala kind of. Bayitamu. Nayenga. Teyesimba abapangira ne bayitamu that one I know it for fact so bagamba nti aba opposition abasobola okuba it's possible nalabula okay so opposition bulijjo mu Kampala wano baba I have not said baba I am saying it's also possible anybody can bagula ba returning officer olumba sala cent tinjaga ono bukadde 3 okudeclaringa era atabuyina tebakulangirira so zendoza tuli mu kulonda koyinza okuyita transition. Anything can happen after elections or during the elections. Okay. Nti okulonda kwa okuddako once after 14th okwa president ba MPs kuyinza okuba nga kuyinza okugenda ne wajjawo nsasagge naye okulonda kwa okuddako kujja kuba mu akabuuza okusinziira kubyabakama bwana abakoze eki bwana aba ayimiridde. Okay. N'okusinziira ennaku ezisigaddeyo kooti weenasalawo nti baddemu mu campaign awo then ojja kulaba akavuyo mu bitundu ebyo kuba prediction targeted okusinga mu Buganda wano nti okujjako ejjinja ebisinga byaweereddwa biriwa wano mu Buganda ate nga president agendayo nga disguisinga nga president ng'emukono nga wano ebusaabala. Okay, Ahmed Katerega, prediction yo y'omwaka nze kyenyinza okulagula nti President Museveni ajja kuwangula akalulu kano ajja kawangulira waggulu opinion poll za wano oba za Vision Group oba za Nation Media Group Monitor Publications okuva mu 1996 mbadde nzigoberera era biziragula byebyo ne mu America okujjako juzirwe babba Clinton neera bulijjo opinion poll zaayo opinion poll Museveni zimutadde ku percentage ki ezaabukedde 60 plus over 62. So nze kyensuubira nti ubane nabo tuba n'obwagazi nze ndi njagala nnyo obusiraamu naye sinzaga nti obusiraamu bwe businga obungi mu Uganda. Nkimanyi balw'omushana bano batusinga ki balw'omushana ne imani ne bwe nninnyeddamu okujjako nga ndi pretender nenga nti Uganda nsiraamu kubanga Kabaka Mutesa yagigira ki yaje kyaliwo ate mission abamisani ne bayika wano ne bikyuka. So nze ndaba nti Museveni yayisaamu dda abantu abali ono agambye abekyazanga ate abeNRM abayiseemu ano opposite ku buli level abo tobala ezo zonna indicate ezikula naye sebo mwami Museveni ekasi ajokwa ku parliamentary na bino ebiina ebirala biyinza okukola obulungi nupu atiru nawe badde ekola mu bulungi naye bwegudde olutalo ku bapatina baayo ba DP nga kati ye Masaka n'awalala ate kiyinza ogikola obubi ne tubanga ku FDC ne anti ate tukwe tugenda okufuna leader of opposition sisuubira kwegugungana kwekalakaasa kulyawo kubanga bwe tunaava mu kalulu ka president bano bassemujju abanaaba bayiseemu banaabalinda kulayira
tebajja kugenda na Bobi era nga bulijjo bwe balekawo Besigye ne yekalakaasa yekka ate bwe balukwago ba Lord Mayor banaaba balinda kuwangula era ne Lukwago ajja kuwangula kakati ne bakansala ng'alinda akake bano basiraaje mu February tayagala anyiiza abantu mbu babbi obululu mbw ate tewali kulonda bwe tunaamalira February tujja kuba tuteredde naye tujja kuba n'ekirwadde kingi oba oliawo enkiyinza otukako okuddayo mu close down lockdown ekya mukulu Siraaje ekyo yayogera kitufu ze mukulu Dikinvule njagala onfunire ekifaananyi lunaku lwonna nga Mwanga Kivumba ayambadde t-shirt ng'eriko Kyagulanyi Haleluya. Mukulu Sipiriano Lwanga ebigambo bya bulamu nga baagala nga tebaagala bajja kubigoberera mu bulumi oba musanyu. Omanyi Prophet Jonah mu Nineva yabagamba mmwe mugenda kuggwaawo Katonda yangambye naye ensi yamuwulira ne yambala amagutiya ne Katonda ne kabaka naye yayambala ki amagutiya wano mwine muzita mputu mujja kuwulira omukulu Sipiriano Lwanga ebigambo byabagambye obululu buno obululu bw'ekisiru buno bwongezeeyo oba mwagala oba nga temukola ki mutemwagala then Bible kyogedde nnyo nga tekuchallenging mwakola ssemateeka is it applicable ego omu ku baakola ssemateeka so opening a debate in the Rakandi campaign tetulina time because atukemu ya constitution egamba kalu kabeere peaceful kabeere free kabeere fair ewagivumye bwoba osobola okuvuma eno lwaki tovumandala anyway bagamba it is written kyawandiikibwa oba nabbi Muhammadi peace be upon him oba Muhammad bakyogera kyawandiikibwa oba bakola ki oba bakyogera tosobola kuvuma mukadde n'obeerawo omukadde wa kanisa omukadde enerda tosobola bano abaana mu bagambe bagende banoonye mukulu Sipiriano Lwanga ng'akyali mulamu bamwetondere ekyogamba nti asobola okukwata Eucharist ene priest no asobola okukwata Eucharist n'ateekako obutwa poison waliwo gwayagala okutta it's too much bagende bamunoonye bakole ki bamwetondere naye ne bafuna